Ono abuuza agamba nti ani alina okutuuma omwana erinnya? Abeera taata we, jajja we, maama we, ani alina obuvunaanyizibwa bw'okutuuma omwana erinnya? Ekyokubiri n'abuuza nti abaffe ddala kituufu omwana bw'aba tayagadde linnya kimukaabya ng'Abaganda bwe bagamba? Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Okwanukula nti omuntu alina obuvunaanyizibwa ku bintu ebyo ku mwana abeera taata, taata w'omwana amuzaala, yayina okutuuma omwana erinnya lyayagadde, era khitaabu, ebintu byonna ebivunaanyizibwa ku mwana bifaanaganako bwe bityo bibeera bya taata. Bw'aba taliiwo, jajja amutuuma erinnya. Wabula ekyo tekiriiko nti tteeka taata lyalina okutuuma omwana erinnya, wadde mbugamba omukyala nti omwana mutuuma erinnya. Asobola okubeera nga taliiwo, ali mu kkomera, ali luddawa, maama n'atuuma omwana erinnya, taata bw'ajja n'agenda nalyo mu maaso. Bw'aba talisiimye, asobola oddikyusa kubanga ye taata w'omwana. Naye waddembe okubeera nti omukyala atuumye erinnya nga ne taata waali, ekyo tekirina mutawaana. Naye singa taata aligaana nagana edda, siryagadde njagadde bwe riti, ekigambo kya taata kyekikulembezebwa ku ky'omukyala. Naye nga maama we asobola okulimutuuma nga taata waali, taata tekirinaako mutawaana. Tekirina mutawaana, lyeribeera erinnya ly'omwana oyo. Singa taata aligaana, ekya taata kyekikulembera kubanga obuyinza bubwe. Kaakati ekyokugamba nti omwana bw'azaalibwa alina kutwalibwa jjajja amutuuma erinnya, ekyo si kituufu. Obuvunaanyizibwa bwa taata. Naye nga bwe tulabye, taata waddembe, waddembe okugamba nti omwana kamutwalire jjajjaawe yaba amutuuma erinnya, waddembe ogamba omwana kamutwalire sheikh yaba amutuuma erinnya, waddembe ogamba nti akubidde mukwano gwe namugamba nti Allah ampadde ekyengera ky'omwana kwalamu obulungi n'obulongoofu, namugamba nti wange omwana wange ono muntuumire erinnya, namutuuma erinnya wahakala. Ekyo yajuuzu, bikkirizibwa. Naye singa wabaawo okusika omuguwa, tewali akulembezebwa ku taata ne bwabeera jajja, ne bwabeera maama, ne bwabeera, tewali akulembezebwa ku taata ye nga yena linnya lyagala okutuuma omwana ne tuyisaawo ery'omulala. Ekyo tekikkirizibwa. Amma bino eby'Abaganda ebyo biri mu khurafaati zaabwe, biri mu bintu byabwe ebyenzikiriza eyaliwo ng'Obusiraamu tebunnajja, baabanga n'okuwanuuza okufaanaganako bwe kutyo. Kaanu fi dhulumaatin wa fi jahalin amiq, baali mugazikisa, baali mu butamanyi bw'ekika ekya waggulu. Omusiiba kwe kubeera nti omuntu Obusiraamu bumusanzeewo n'asigala ng'alambadde n'ago agantu agajjudde ekizikiza n'obutamanya n'obutabaamu ddiini. N'olwekyo omwana okukaaba kwe tekulina kakwate konna na linnya erimutuumiddwa. Tiwaba talyagadde asulan, aniko mmwe ajjukira nga erinnya lyalina yalyagalako bati yalyagalako? Aniko mmwe ajjukira nti nze bantuuma kalungi, erinnya lya kalungi nalisiima? La, weesanga bakuyita kalungi, bakutuuma erinnya nga bbi nnyo, n'okula n'olisiŋŋaana nga gwe kabuto, bakutuuma kabuto, baana bali kuvumira ku ssomero, naye nga tebiriiko nti bawalya walisiimako bawa tewalisiimako bawakaaba bati wakaaba. Baba kubanga lyatasiimye nga bagira tewaali baddewo bakabuto bakulazi kulabe baani, baali badde bakaaba ne bakaaba mpaka ne bagabajjako kubanga amanya si malungi. N'olwekyo okukwanuuza kwa kishiriko kw'abantu abatategeera ddiini. Wakaaba mukebere ki ekimukaabya, oba alinamu obwoka, oba alinamu musalaama gezi mulabe, asobola okuba nga mwana mukaabi wahakadha. Amma okugamba nti nno kivudde ku ekyo, eyo ntegeera y'abantu abeddiini endwadde. Naam, waffaqa llahu ljamii lima yuhibuhu wayarda. Alhamdulillahi rabbil alamin.